Yes, ku PROJOURN Media tubebaza moyo najo msinzira okubanga ate mwatu kumukutu kwemuli netubagamba nti mwebale kubanga ate mu subscribinga ate mwebale kunyiga kokade okusobola okubanga update zona ezigenda maso mugwanga eriya Uganda muzifuna bolunji nyo mawulire ga Alan Sawanyana ne segirinya Muhammadi naenga enkola ya February abantu baffe abenja ulotuba tubatumirako abantu abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, Saudi Arabia, Oman, yona jemusinzira tubebaza abali kulukalo lwa Africa muli bigi nyo mwebali kubanga ate mwekumira kumukutu ogwa PROJOURN Media. Esawa zino obudde bwo obuchali obanga obudde bwo bwadada kubunabo olwensonga nti omukulu segirinya Muhammadi kwotadde n'omukulu Alan Sawanyana ate mwatu ekintu kyafuukira ddala ekizibu olw'ensonga nti jeno tibuhabura ye kwegamba yateekawo akalipo ababiri bano teri n'omu gwe bayinza kuta essaawa zino olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti ate waliwo akasimbi ke basobola okubanga ate bakabawa mukaba wakasimbi ako bali basubira nti bagenda kuchuka ate era mwatu yesegirinya kye yakola kwe kukoleramu abantu abakawempe North buli kimu kye bali betaaga era nga essaawa zino omukulu oyo yadde bamusiba naye abantu bekawempe North bo baloza ku kye yabasuubiza ebintu ebisinga bye yali yabagamba almost yali agezezaako okubanga ate abiteekamu oba ayina engeri gy'abikozeemu ate nabanga abulayo bitono okubanga agusa pulaani ye gye yayina eri kawempe North naye bino byonna allegations naye ng'ate ge mawulire agava mu sources ez'enjawulo n'olunaku olwaleero ate mwatu baganye okubata basobole okubanga ate beetaaya kwe kusalawo ate mwatu ne basobola okubanga ate babagambye baddeyo bagenda komawo omwezi ogujja nga lumu ate mu kkooti kankuteereko bino osobole okubanga ate gweyo najo sinzira webale kubanga weekumira ku mukutu ogwa PROJOURN Media ne nkugamba nti subscribinga gwe atannaba onyige n'akade osobole okubanga ate mwatu update zonna ozifuna bulungi nnyo.